Kale. Yeah. Nayiga. Mwana gwe nayiga nsobera buli we nkusabe kyapa ngo nnimba nakusangako juze mabega gwe n'onkuula omutwalo mulamba anyway n'onvuma mbundimba tate kikulu nsonyiwa abantu olwaleero nayiga ngamba wandibadde wakiri nnyamba singa omanyi ekyo nkola emmanga wandibadde ndaga kunnanga kkiriza kati gaziya amagulu ndyogenda boba olina akalulwe naawe ng'otukula omubiri tugenda onage ku kiri ekimuli nayiga mmenya lwaleero onkudde nnyo leero tompona beyibe onkudde ebyo n'ebitumbuwa leero saawa yasasula bebiro wansanga wansaba mbu nkugulireyo empuuta okugaana nengezaako naye nga nteekeddwa ogireeta koze empuuta kangireete tenkyaya kangireete onompenca olwaleero nakati njagala onsasule kuba sinze naggamba onkuula onkalize onkudde nnyingi nga tombalirira leero nze kati nsasula gwe wanvuma n'ebinnyo bw'amagulu galinga empaawo gwe wankuba ne ku ngolo nemmanya nti oli musiru nayiga mmenya lwaleero okudde nnyo leero tompona beyibe bukyozirya zino zoba okoma eno saawa yasasula mwana gwe nayiga mmenya lwaleero Kyali muntu nozi. Nimba nakusangako juze mabega gwe n'onkuula omutwalo mulamba anyway omwana yeropa yekka eyani baddaddayo omugundi naddiŋŋanaawo naye nze nange ebintu bye nakolanga mu pepa kasita byenyiwawo nga biba biweddeyo nga nsituka su nga ntwalayo pepa yange nze samalangayo pepa omusomesa yali yakiŋŋana ye ate nga njimayo nze nga n'obudde buyinza okumumala